kiraga ekyo kibadde tekinateekebwa mu nkola kati tutegese nti okutandika na October lumu Uganda ejja kulekera okusaba ssente aba South Sudan abayingira muno nga tusuubira nti tuwadde omwezi gumu okusaba nga 3 mu lumu October nabo babeere nti balekera okusasuza abannayuganda ssente bana ba tebakikoze nga naffe tuddamu naye nga kuludda lwaffe tujja kuba tukkiriza endagaano yakolebwa abakulembeze ba East African Community. Njagala okutegeeza abannayuganda tufunye okukakasibwa okuva gavumenti ya South Sudan nti okuba okuva Nimule kutuka Ejuba abatwale abamaguzi bawerekerwa convoy ya security okutuka Ejuba ekyokubiri nti roadblock ezekikwangala ezali ziteekeddwawo okugyako sente ku bantu nazo zaggyiddwawo.